Yamuyiriza ya kayimba bagamba nti ebimwogerwako Mpuuga sente ezo teyazibba. Bagamba nti ensimbi zaayisibwa paalamenti kyokka ate nga babaka ba paalamenti nabo bakukakasa nti ensimbi ezo mutuufu tebazimanyiiko nazo baziikanga bwekanze era kyova olaba nti gye buvuddeko baayisa etteeka erijjamu Mpuuga obwesige mu paalamenti nga bagamba nti ensimbi ziyalya zaali kumpanya nsimbi yamwe wa musolo olwawo nga ye Mpuuga yabyegaana. Ate nga bwe yali mu kafubo n'aba NUP abamutwala bakama be yakkiriza bulungi nti ensimbi ezo baazimuwa bukyamu era ne yeeyama okuzizzaayo. His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu n'amusaba yeetondere eggwanga olw'okufuna ensimbi ezo bukyamu, eggwanga linaamusonyiwa wadde ekyokwetonda yalaba nga kizibu nnyo era n'akigaanira ddala. Mukama wange wekiba Katikkiro wa Buganda, kitaffe Monsinya Yohana Batista Sebayiga atukulembeddemu mu kitambiro ekikulu eky'okwebaza enkya ya leero. Mukadde waffe Vika Jenu w'essaza ly'e Masaka, bassebo abasaserdoti abugiriza omutambizi omukulu, bannaddiini abasajja n'abakazi, abekitiibwa abugiriza Katikkiro, bamemba b'olukiiko abayanjuddwa, abamasaza Pookino abanjudde bulungi, baganda bange ne bannyinaze ababaka ba paalamenti abatindize okuva ebulee n'ebweya, mwannyinaze Esther Awuli avudde Zombo, bakomishonazi mugyeko wano bwe tukola era bwe tulabirira ababaka ba paalamenti ne paalamenti yonna. Can I ask you kindly to join me in a minute? Abataka bannabuddu bassebo ne bannyabo, gye muli? Gye muli? Muli banywevu? Mwebale. Ngenda kuyita mbufunze kubanga obwenkya bwa dda. Munegatteko mu ngeri y'enkizo. Twanirize jjajjange omutaka Nsamba.
Neba jaja fe bonaba takabobu soria abali wano. Kumukoro gono ogwe vya fayo. Abachara manababili. No muami ono. Petulu abili ila avaka. Yukumi bitanu. Muatanu. Na abakozi abasuka urunana parliament. Tugatibu wako sala minister. Uchokube ila commissioner, leader opposition in parliament. Uchokube ila commissioner. Mchilabanga mulimo guwana guwano. Kubanga commission. Elabiride chitongole echokubili mbukuru mugwanga. Echukula amateka. I'd like to welcome you, my friends, with whom we do, in order to appreciate you for your resilience. I want to appreciate you for your understanding. I want to thank you for remaining firm as the leaders you are. Thank you. I'll ask one of you, Esther, speak in a minute and greet the people of Masaka on behalf of the rest of you, and then take leave. You. Esther Avazombo, naiwa ya kigero Luganda nengira gira, uja kuruo kilida wano. DJ, ako. DJ Kaleke. Nze ndi mwana we Zumbo, Northern Uganda. Nelero ndi wane Masaka kubatuze okubeerawo mukwano gwaffe nnyo ate taata waffe sinia waffe mbuga kyayogera mu parliament kiba kyekyo kati bw'abagamba nti teyabba. Ba, byebyo byennyini byebituleetera obuzibu kubanga abakulu baffe tubayisizzaamu amaaso n'empuuga weebale nnyo otulabirira otuyigiriza n'okubeera eky'okulaba ebyakubu. Thank you so much, Honorable Mpuuga. Thank you. Introduce yourself. Tweyanziza nnyo. Bannange, abakulembeze b'eddiini. N'ab'ebitiibwa. Naye ng'Oluganda ndumanyidde ddala ate nduwulirira ddala. Bannange munzikirize mbeebaze olw'omukulembeze obulungi Mathias Mpuuga. Bannange nze ndi mu kisanja kyange kyakubiri. Bwe twatuuka mu palamenti ne tusanga abasajja nze natuula ne Honorable Mpuuga ku kakiigo ka Ligo. Ne tulaba abasajja abalina amagezi. Ne tulaba ba Honorable Segona, bannange ne tubeegomba. Mwebaani okutta omuntu wammwe mu myaka esatu nga tannakula, mwabaaki naye? Waliwo yambuuziza, nabadde ewaffe, omuntu n'ambuuza, temukitwala bubi. Naye yambuuziza n'agamba, Abaganda baabaaki? Ajja gwe batta, ajja gwe batta, nga ffe tusonga mbere. Bannange ngenda kwogerako ekigambo kimu.
Nze nali mu parliament ewe. Bwebala banga tutumuse nga buli omu alaba ayani lady ne bakuba ku mutwe. Ne batuletera omulala nali mpita mu corridor za parliament. Minister omu n'agamba bannange nze kati nsobola okwebaka kubanga omukazi oyo yali mukambwe nnyo. Ono gwe batuletedde akiri akiri tuneebakako. Tufuna mpuuga ng'ekintu akitandisa tukumyeko omuliro. Ne bagamba ku mpuuga yabye. Ffe twali tutya n'okutunulira ku mpuuga nga z'oluzungu olwo lwe yayogeranga lwabanga lungi nnyo my friend. Ng'olina okusooka okunoonya diction. Kumutwe nga ffe tugenda mukama abankuumire. Abantu b'e Masaka mwenna tusooke tukubire Katonda engalo ez'amaanyi. Nze mundi aye olwaleero ndidye kubakomera amazima meereere mbaire mu NRM akaseera kawanvu aye ng'ekibiina ky'NRM omuntu gw'ekisinga kutya ni Matayas Mpuuga oyo nga niwe mba mu meeting omuntu gwe mayira liikirira oyo okwogera oluzungu ayogera otikyalaani okwogera ebintu ayogera ya tiisa paalamenti yona yona yakangana abantu ab'e Masaka ndikwenda kubakobera timuva okwo ku Matayas Mpuuga olwaleero bagire bayogera ebintu Mpuuga yayiba Mpuuga yabba e budget ndale eyo neyagabira ba speaker motoka demwabonene buli yali speaker nga n'okulini president wange president Museveni yena yafuna emotoka okwo ku budget ndale eyo ku budget ndale eyo neyagabira abantu bonabona ba prime minister bani ex gratia bonabona bafuna era budget eyo nite bakozesa okugabira buli muntu akasimo abayire mu government Edward Kiwanuka Sky Second eyali vice president avira kumpi wano abasinga mwena mumwidi bamuwa akasimo bonabona prime minister afuna akasimo imu ab'e Masaka nga tuli mu multiparty wema wa Mpuuga milioni bitano nga balema twaire obumbi n'obumbi n'ekisinga bubi mwatafi ate nga muli baganda nimo mutwegerese ekyokukola mwabaki ab'e Masaka tujja kwira wano twongere okwogera twongere okubakolera amazima aye kyendidi ekiruma abantu bafutu soldia luzungu lwa Mpuuga tweyanziza ino bukama abawa omukisa Solomon Serwanyi n'amayina gange memba wa parliament owa Bukoli Central Mpuuga yongere okwogera oluzungu kibalume kibalume kibabi omutwe bagwewo ojja kusigala ng'owangula mu linnya lya Katonda. Mukubire abakulu abo mu ngalo okutindiga olugendo ku lwa ffenna. Era olwaleero oluzungu sijja kulwogera kunyiiza bantu. Seggona lwe yayogedde lungi sijja kulwongerako. Bakadde baffe banaddiini n'ekiti bakatikkiro munsaasire akadde katuyiseeko nemwe balitugumiikiriza ngenda kunyika ebyayi mu nsuwa. Ono ye mukyala wange Maria Mpuuga Nabbanja muzzukulu wa Kayita. Mama wali awo Gertrude Nsamba na Nyonjo. Mama jangu amaaso ni bakulabeko. Bakulu bange we bali ne bato bange. Imiyono maaso mama maaso ga katikkiro.
njagala bana buddu bano bakulabeko weshima katikiro fene buddu kuchimanya mulungi ndi amagezi gava kuchika mukono guno kwa kwebaza bakwebaze nga bakubira mu ngalo kubanga abaana bo abawo obudde ye mu mulaba oyinza okugamba nti nze muddako bakadde bange muto wange Ssegona Kalya Maggwa yajuliza nnyo ebisale bitukuvu bye mbadde ngenda okujuliza sigenda kukikola kanjuliza ekimu kyokka ekyayiwanna mutwe kumi n'etaano olunyiri okumi n'omwenda bw'okkiriza obuvunaanyizibwa okutyoboolwa okufuna abakwakanya okuva mu buli nsonda n'okutyoboolebwa ndoza kyenakulu okukkiriza obuvunaanyizibwa ebyo nayina okubitegeera n'olwekyo mbikkiriza mu nsi muno mu ddakiika ssatu nyiiza eddako ngenda babuulira bubuulizi byenjize mu bbanga lya myaka ng'esatu ena ekisooka kyangu okubeera omusanyufu mu nsi ne si kya bulijjo okubeera omwangu wakati mu kusoomoozebwa mu bulamu tewali musango oba kibi okubeera omuntu bulamu n'okusonyiwa abakusobeza newankubadde nga bakikozesa ffujjo n'okumalako ekitiibwa newankubadde obeera kapere okuddamu okubeesiga ennyo owekitiibwa somukadde wange munsonyolise bayiga obubaka bw'otuwadde mu kitambiro bunnyikidde era otwebalize Ssaabasumba eyakusindise ebukiikaddyo bwa Lwera otuseeko obubaka obwo tubufunye bulungi webale tubuulira obale tuyigiriza nfunye okuyiga nga kwaluberera mu kaseera kano nti ebintu bingi ng'otambula mu nsi tebibeera mu mikono gyo era ebimu bitatotegedde era nti mu ntabaalo z'ensi musuubiremu okumenyeka emitima era n'okuluma obujiji era njize nti wakati mu bantu ababi waliwo abantu Katonda be yawa omukwano obwa sseruganda obwa nnyinoomu n'okufaayo ku bwa sseruganda obwo bano be bantu abakuwa entandikwa era abakukkula ettaala mu bisoboka enkya na leero mwebala omukwano gwe mundaze olwaleero era ntegedde nti mu nsi bw'ofuna ekisiikirize ky'abantu abalungi omanya nti enkuba newankubadde erimu eggulu eribwatuka n'eraddu bwemala okukya ate eggulu liraala n'enjuba n'evaayo era njize nti olugambo n'ebigambo biyinza okuleeta obukyayi n'okwetamwa njagala era njize ntola mulanga muntu oba abantu olw'ebigambo by'owuli obuwulizi mu nsi olina okubeera omukalabakalaba n'otwala akaseera ne weetegereza era neweewoleza wekka n'osalawo bw'obeera nga ggwe alina omutwe gwe baseerako obulo nga tosobola kuwuguka n'omanya nti gujja kujja kwewa ebiwundu oba oli mu kabi emirundi mingi ojja kuzuula nti
oyagale nnyo omanye ebifa ku balala nga ddala oyagale nnyo omanye ebifa ku balala era gw'olina okwewala emirundi egimu n'olwekyo okuva na leero okugenda mu maaso nja kufaayo nnyo okulaba ebyo abantu bye bakola okusinga ebyo bye boogera nga nnoonya okulagala nabo nakino nkiyize nti buli bwogezaako okwonoona erinnya ly'omuntu ng'okozesa effutwa effubitizi enge n'okweyagaliza oba weewoza ebbanja era ebbanja eryo bepponga Katonda akubiseeko akakasubi oyinza otusasuliramu amagoba nakino nkiyize omuntu bw'omuwa omwagaanya n'ayogera ebigendererwa bye ebituufu obitegeera era abantu beebuuza lwaki soogera nnyo oba oyogera amazima toyogera nnyo amazima gategeereka mangu alina kyayisaawo ng'apalapalanya aba alina okwogera emirundi mingi ategeerekeke oluusi obeera oyagala abantu abakuyisa obubi obawa eddoozi emu naye nga si kyekikula kyo nze siwoolera ggwanga okwolera eggwanga nkulekera Katonda monsenyori ng'atandika ekitambiro yayogedde ku bantu abaali bagamba nti lwaki mpuuga ateeka okusaba nze wano wemmanyi simanyi wa nakayima era ebisinga sibimanyi simanyi wa nabuzaana n'okukwataakwata banyolo nze mmanyi wano simanyi na wa mukasa mange tantwalangayo era kyekindeese wano okwebaza Katonda okumpa obukuumi nanjazikayo n'amagezi agasobola okukulembera bannange ne batebenkera bwe nadda ebbali mu bukulembeze ndowooza muwulira entubiro bw'emira abali ku lubalama sisobola butyebaza Katonda eyanjazika ku magezi ago kubanga bw'agagala okuganona agatwala nga bwe yakola Kabaka Nabukadineza nga yeekulumiza nga yeeteeka ku nnamulondo gy'atalina nga ye alagira abantu bamuwa amakula asooka abalabe n'amuggyako amagezi g'omuntu n'amuwa ag'ensolo n'amera ebyo yanatandika okulya omuddo nga akabuzi oba akaseera ku ttale ekirala kyenjize bw'obeera ne munno oba ne banno nga tebafaayo kutuumira kisiigibwa omanya nti bulijjo si banno balabe naye tebafunanga budde naye nyongedde okutegeera olwaleero nti ekitiibwa ky'omuntu Katonda yakikuuma kizibu okubikkako ettaka bwe muzze mu bungi bwe muti ne mugamba nti oyo omwana waffe mutabani wa Nsamba tumutegeera ekirala kyenjize nti w'otegeera omuntu nti akuze kwe kuba nti aba n'amaanyi n'obusobozi okukola ebyambyone n'atabikola n'asala okukola ekituufu omuntu ng'alina amaanyi ng'alina entebe ng'alina omuzindaalo n'abikozesa bulungi mwemubalizanko Katonda nti Katonda yamuwokonomulako ekirabo ky'amaanyi era njize nti bw'oba ozimba weegendereza ne gw'ozimba naye anti bangi bw'omujja wabi mu musingi awali okuluma obuyigi ng'olwo afuna abamaliriza nabo abatalina nabyafaayo byekyo kye muzimba ekyo nakyo nkiyize era njize nti abantu kyangu nnyo okukwagala nga akasana kaaka wakati mumuyaga mwotegeerera mikwano gyo ddala mwebale ebikubeera mikwano gyange bwoya era njize nti omu tetulina kunyiiga nnyo nga tufunye emitawaana mu bulamu bwaffe
ebizibu bituyamba okufuna omwaganya okwongera okwetegereza ebyo twetutawabudde tukkirize nti waliwo abantu abamu abalinze ogwe waliwo abalinze obiveeko abalala bayinde weetamemwe waliwo n'abalowooza nti ebyo obirese njagala kubakutegeeza nti bano bajja kulinda nnyo sigenda kwetamwa sigenda bivaako era sigenda kukoowa era mu kaseera kano buli kintu kyonna kye nali ntya kimaze okuntuukako era nkiyiseemu kali nkyatyaki maze okwota omuliro omukka ogubalagala abantu ab'enkwe amalindirizi enkwezenge empayipayi era mukama tusaanidde okumibaza olwaliro kubanga nabyombera bye bakadde bange naddala mikwano gyange abali mu bukulembeze buno ow'ebyobufuzi kyenjala obbagamba mbufunze olwaleero nga mbagambye ku byenjize kino kye kiseera amaanyi gaffe amagezi gaffe omumanyirivu bwaffe okwewaayo kwaffe na byonna bye tukkirizaamu okubiteeka awamu tunyweze obumu tuddemu tutambule tuzzeeyo essuubi ly'abantu baffe bw'olaba omuntu ateeka maanyi ku by'akola ng'agateeka ku by'alowooza nti tokoze manya nti oyo omulabe ennaku zino obulamu bwange bweyongedde okubeera obutangaavu era gye ndaga ndabayo bwe nayagala okubeera omuntu mulamu ekyo nakibeera ekibuuzo nti kyangasa ekyo kikyo nange ebyo byonna bwe nagezaako okubibeera byandetera ejjoogo okutyoboolwa n'okujolongebwa kaakano ndi mukambwemu naye ndi mutegeeva ekimala sigenda kufootooka wabula nja kusigala nga ndi muntu mulamu era afaayo ku buli ebineetoolodde kubanga eyo nno yange teri agenda kuddamu kunsiiga ttoomi teri agenda kunkonjera n'asigala ng'akunnumba bukunnumbi nga simwanjudde eri bantu oba eri katonda abagezi bateereddwa mu mbeera ey'okutya n'okusirika kubanga batya nti abo ababagezi amasaamusaamu n'ababafaanana bajja kutya ng'abagezi boogera ne baleka ne beetaaya kiki ekyetedde abantu katonda byawa amagezi okwefundikira ne mukera ekisaawe ab'amagezi amasaamusaamu okuttattana eggwanga lino ensi ze mwegomba mwagala nnyo okugenda mu America mwagala nnyo okugenda e Canada ezo ensi ze mwegomba they go for their best lead them enjawulo eriwo nti bakkaanya ku bikkirizibwa n'ebitakkirizibwa okutya okweveera okwemutya kwabo katonda bye yazika amagezi bw'agaddukiranga n'agongera abo abakozesa mwenenyanga mwekka ensi yeetaaga buli alina obuvunaanyizibwa okwewaayo n'okwevaamu sigamba bantu ba kibiina kimu oba baddiini emu oba baggwanga limu naye buli munnayuganda awulira nti alina ekkatala ery'okukola ku nsi eno era abantu benjogeddeku waggulu mawanga madiini si bulabe ery'eggwanga lino naye enjawulo ezo bemu ku birabo katonda byawa ensi yaffe tusaanye tubikozese tuweereze ebitonde bye mu bwenkanya ekimu ku binsanyudde olunaku lwaleero bakadde bange kwe kulaba mikwano gyaffe naddala abava mu bibiina ebyenjawulo ababaka babanjuddemu abawulidde abava mu NRM ne baladesi we bali abava mu FDC pulezidenti wa JEMA waali wano kikulu nnyo okubanga we muli bano abantu bano bo si balabe baffe wabula bannaffe
Nemu minoro ya tukuwasibwa. Buli omu asigamu nsigo ye. Kube kifana nyinga kisawe kino nnimiro. Muba muli awo nga bagamba mugende musige. Owentungo n'aleeta. Owebijanjaalo n'aleeta kanyeebo. Mula n'aleeta matama g'obute. Muba muli awo nga n'owempanda asize. Ate wakasoli n'avaako emabega. Eyo n'emirembe ya majangwa. Ekisera kituuse tukanye ku mmere ya kikaaki ebala mu nnimiro Katonda gye yatukwasa. Abataka abaatukwasibwa balemeke kufa njala. Anti tuli ku katala lye baatukwasa tulime tubaze ku lwabwe. Emyaka 62 nga tuli ggwanga kkulu buli omu alaba munne ng'omulabe. Omusitale gw'ebyo ebikkirizibwa n'ebitakkirizibwa tuli kukuba ddi. Obusika bwaffe tugenda kufuula obusika bw'abanafu baalubojje kubanga tutambulira mu mbeera buli omu ng'atya munne olw'ebigendererwa ebitali birambulukufu. Ssemateeka wa 95 twamuyuzaayuza dda. Ebisanja twabijjamu, emyaka twabijjamu, katusigalidde kujjako ddiba. Akiraba yeebuuza oba kisumuluzo oba muvubuka agonjuse nga tuli tumanya soba kyokutenga okute ssemateeka. Bwe nali nga ndi loopu nali ntandiseewo empuliziganya waakiri mu abo abaagala enkyukakyuka tubeere n'eddoboozi limu ku ebyo bye twagala bikyuke mu ssemateeka nga tunadda mu kalulu. Waliwo bannaffe abagamba nti ebyakalulu temuli makulu era mbawa ekitiibwa kubanga obulu tubukubye ne buvaamu musaayi na busamba ttuku. Waliwo bannaffe abagamba nti ebyakalulu temuli makulu abandi bagamba nti akalulu kaluddewo tukanguyeko ffe twagala kulonda era obuwanguzi tubulengera bulengejja. Amaloboozi ago geetaaga okugatta ku lyange n'abo abalowooza nga nze twagala twetabe mu kalulu nga waliwo ennongoosereza ez'omu ggundu mu ssemateeka wamu n'amateeka amalala ageyunze ku by'okulonda wamu n'enfuba egobererwa. Nsanyuse nnyo okulaba muganda wange Joseph Kabuleta omukulembeze wa NEED. Ebirowoozo byo mbigoberera nnyo. Gwe omu ku bakulembeze mu ggwanga wataweereddwa budde. How can a nation discard its brains? Ne batabawuliriza. Eggwanga likula mu myaka n'ebyenfuna naye nga bana mu ggwanga yaffe erabika yagaana buli muntu akola bibye. Bana baka paamenti mbiwulire mwe muvunaanyizibwa kisoboka okuba ng'enkola gye tulimu ya decentralization esobola okuleera enfuga n'enkola ey'okugabana obuyinza n'obuvunaanyizibwa. Centralization bw'abanga nansi mu ddwaliro asobola okuzaayisa omwana n'atamulya oba n'atamutunda. Bannayuganda basanyufu ku nnonda y'abakulembeze baabwe. Bannansi n'ebyenfuna basobola okuleera obunene bwa paalamenti. Ebimu ku birowoozo byange biri nti paalamenti nnene nnyo tetugyetaaga munene bwayo. Ne bwe mba nga nze omu ku bafulumye naye neeweereza eggwanga. Naye ebirowoozo ebyetaaga okuwuliziganya nanga buli omu mwesimbu eri munne ng'abakulembeze betuli mu paalamenti towoozeeko. Ye abaffe rifari ali mu kisaayo wakati ng'akkiriza abazanyi abamu batambule n'effirimbi asobola okufuwa omupiira ne guggwa mirembe. Ebintu birowoozeeko okusinga ebintu ebitwawula ne tufaananya ng'abantu Katole. Ensonga zino n'endala nnyingi ezisigamye kuyamba eggwanga okutwanula ebigere ze njagala okumalyako ebiseera byange ebiddako. Omulimu si mwangu naye twazaalibwa kukola bisinga bwangu. Gwetaaga okwebuuza
okuwuliziganya si n'abo ka be tukkaanya nabo ab'ekinywi wabula ne bannaffe be tuyita abalabe anti nabo ku busika bw'eggwanga balinako omugabo nandibadde olowooza nti babi obwenkani ddaawo wakati mbutiitizi n'obwannakigwanyizi n'abo b'olukeddererwange twetaaga obumalirivu okulekeza obwanga ebizingamiza eggwanga mu by'obufuzi manyi abantu bangi abalowooza nga nze naye nga tebalina buvumu kwogera oba okwatula wakati emikwano gyabwe ebitagenda bulungi olaba oli agamba nti baŋŋaanya okujja okusaba ne weebuuza nti obukulembeze tebwakutuuba olwo ne yagambye ne mwewuunya nti temugenda kusaba bugateeka atya okusaba kakati oyo erinnya lyayina Kristo ewaffe eyo wali abasomesa ba katekisimu abasomesa omugigi gw'abakulu gwe tuyita ogw'abalonde e Masaka ndowooza tujja muweereza asome katekisimu y'abaasooka n'amasakaramentu saba Kristo omuntu oyo nja mukuweereza nti ebyobufuzi baabisibako olugomunda ne wabweru bwe bakuwa olukusa oluyingira n'olufuluma faamu embeera eyo tugiyiseemu era teri kipya wabula ku mulundi guno tuyize ensobi ze tuddiŋŋanye tetugenda kuziddamu tunoonya obumu bwa bannayuganda bonna abawulira nti waliwo ebizingamye waliwo okweyisaawo waliwo okwetona amaganzi waliwo n'okulya ensowole okuzaamu abantu baffe amaanyi nti ensigo y'ebyobufuzi erimu okujooga n'okutobola bannaffe ate ennaku zino mwegaseemu ogw'obusuulu n'envujjo ekiwa Katikkiro tetugenda kugiganya kutojjera kubanga ya bulabe eri ebigendwa by'obukulembeze mu ggwanga lyaffe Uganda ne mu nsi yaffe Buganda wano njagala okwebaza babaka bannange abayimiridde nange ne beesaddaaka mu kaseera ke tuyiseemu ate ne basigala ku mazima sirina mubaka yenna gwe nali nkubidde essimu nti wange ntaasa ndi mu bulabe nagamba nti buli mubaka nja mmulekera obulamuzi bwe bw'anaddayo mubalonzi bamutege bamubuuze nti olya mmere ki bw'oba ng'oli mu paalamenti banno nga bakola oba okola ki tukuze tukuwa ekisumuluzo weetaaga abakaasi ebyo ne mbirekera abalonzi abaalonda ababaka abo waliwo omu ava ebuddu ate musajja mukulu yagamba nti ye ekizibu kyalina ku mpuuga abasiikiriza nnyo bo tebabalaba akasajja buli kimu balabako anoga nti ono tumuwe ki yetaaga kusulika mu kibanyi bamunyookeze muzuukizi tumukolere ki ababaka abo njala obba kubagiza n'aba abalonda njagala okusinziira wano e Buddu musaza eri awa Uganda Prime Minister yasooka Ben Chwanuka Uganda nga yeetengeredde okkoola buli ayagala eggwanga lino liwete ekkoona nga terigudde kigo akize tutambule twogere twebulirire tusalewo ebikulu ebinaatuwa obusika obutaliimu kuyiwa musaayi twetaaga eddoboozi eririmu amazima obwetowaze obwenkanya era nga lya bumalirivu okuleekaana si bumalirivu wabula okusimba ensonga tali kutya ate naddala nga tetukolera mu kutya abalina obuyinza oba abalowooza nti be babugaba munnayuganda owa bulijjo ye wa mazima wabula akulemberwa bakuusa na mpayipayi buli kiseera balina kye bayisaawo okutuusa oluwalo lw'obukulembeze tetugenda ku luwalo luno twolekedde kukola bya buvunaanyizibwa mu bukulembeze bwaffe tetunoonya bitiibwa
obakusinzibwa wabula okuzaawo essuubi ly'ensi yaffe teri mukisa mulalala kukola kino gwe guno waakiri ku mulembe gwaffe ffe abali wano wakati mu kukkiriza okwewa ekkata lino twali kuwannaanya wadde kubaawo twali kuwannaanya wajja kubaawo ebijjagawanyi bwe tufuna obutakkaanya mu nkola tetulina kwegwa mu malaka katonda yatuwa emitwe teyatuwa nsumbi nti zaatika wabula emitwe omuli amagezi okukola obulamuzi nga bwe kiba kisaanidde nsaba tuve wano nga tutegedde nti n'abo abalina obuyinza abagwa mu kiti kya muganda wa Nkasolo nabo bubookya era bali ku bunkenke tulina amakubo asatu gokka ag'okubajjako agamu gasoboka agamu ga bulabe olwo abalowooza nti tugende mu muddo omuwanvu nga gwe baagendamu olwo abalowooza nti batwalenga abawalabu naye bakyogerako bwogeze kukumya mu mumwa olwo naffe abalowooza ntusobola okunga bannayuganda abaagala enkyukakyuka ne bagenda ne bakuba akalulu nga tukyusizza amateeka ne basalawo omukulembeze gwe baagala ate n'alondebwa n'okulayira n'akola ki n'alayira njala kumaliriza nga nziramu okwebaza kereziya okukkiriza okusaba kwange ne famire yange ng'omwana waayo okutegeka okusaba kuno okw'okwebaza era nsaba mu kiki ekimu kereziya ereme kutya oba okutiisibwatiisibwa nga waliwo ensonga ezisaaga amazima n'obwerufu kuno kwe mmanyinga kwe kuyitibwa kwa kereziya n'obuvunaanyizibwa bwayo eri abantu ba Katonda sebo musinya kizo obuvunaanyizibwa bw'okukulembera mu kaseera kana kazibu mbasaba temudda mabega buli wakati mu kuwandiika ebyafaayo ebirisomwa abaana n'abazzukulu kano ke kaseera okujjayo ekinyisi ky'obukulembeze mu bantu baffe era nga bwe nasuubiza yoyo Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba ku mukolo gwe gwe yategese e Masaka gwe yatuumye ogw'okwebalizaako Katonda olw'obukulembeze bwe bwabaddemu yeebazizza nnyo bannaddiini abakkiriza okujja ne babeerawo ku mukolo gwe ne bamusabira nga tebeetiiriridde kubanga agamba nti yayise Ssaabasumba yabadde alina okubeera omutambirizi omukulu n'atasobola kulabikako n'atuma butumi musigire naye agamba nti abo abasobodde okugubeerako abeebaza nnyo bakoze ekikolwa kya ttendo nnyo ate n'abasaba nti baleme kutiisibwatiisibwa bannayuganda kubanga abatambizi be balina ekyokusalawo ekisooka kubanga batuma okuva eri Mukama Katonda nti ensonga eno ebadde esanamu bannaddiini kubanga bannayuganda babadde bamukalakatidde ebbanga nga tebamuweeza agala kukola kibiina kipya kati kambaddemu mukiwandiike kambaddemu bukuukubira ebyo byonna byenjogeddeko waggulu mbisobola munda wamu obujeko obutabisobola mu kaseera kano ngenda kuwa obudde okunoonya obumu eri ababwetaaga okuva mu buli nsonda ya Uganda ngenda kukolagana buli muntu yenna ayagala enkyukakyuka nga sinnaba kuteekamu jjejjere bwakalulu ebyobufuzi bibeeremu ekinyusi n'ekigendererwa ekitwala eggwanga mu maaso nze nammwe okuva leero tutandisa olugendo olulimu ekigendererwa okutaasa eggwanga lyaffe obusika bwaffe bubeere bwa muganyulo era ndi mwetegefu nga muzzukulu wa Nsamba okubeera wakati mu lutabaalo olwo lubeemu ekinyusi n'omulamwa ebifo byonna bye mbadde njagala okubeera mbibadde kabaka n'akuwa obwami ku myaka 21 n'obeera omubaka wa paalamenti ebisanja 3 n'okulemera banno mu paalamenti naliko n'essentebe w'abavubuka ku kyalo mwami njala n'owa disitulikiti ya Masaka ku myaka 48 mu kitundu kyaffe kino n'atanjagala akkiriza nti that was youth leadership bane bakyogera mukama njala kusinziira wano mbayite mwenna mukulu wange John Kenyon Chams ne CP
Muganda wange owa need nsaba ojje wano ngenda kweda kike mubuze ku bantu. Yonikene bamumanyi bamulaba nnyo. Njagala kubasaba temuddayo kugenda kuvumangana. Temuddayo kukinagana ng'abakulembeze. Temuddayo buli omu kuyisaamu ne lugayu. Muwuliziganye. Mumakati gammwe ngenda kubeeramu. Sigenda kuwummula. Katonda kyampadde amagezi. Sina kinnuma. Sisimagira. Sibongootangako. Sibayitangako kiwandiiko mu paapa ne ngamba nti saakirabye. Buli kimu nkiraba era nkigoberera. Mange yansomesa okuwandiika ewaka n'okusoma. Nsoma ate ne ntegeera. Mange ne kitange bansoma. Basawo bannaddiini, disikazi n'abalala. Mukadde wange Canon Venerable Nkambo Mugeru okuva ku lutikko e Kako. Tweyanza nnyo akadde kano. Abantu baffe ebyobufuzi eby'ettyobo okoyi bayiseemu nnyo tebakyawuliriza. Tebakyabawulira buwuzi tebawuliriza.